ensonga nkulu nnyo atuse sharinga ensonga nkulu nnyo. This marked the downfall of principle. Step za takinga zireta downfall of principle. Nti yazasuubiza abantu abasuubiza ensino neggulu. Niwe njogerera ensonga ziri ziti zikutte wansi ne waggulu. Abasuubiza ensi ensuubize, abasuubiza nti Simi yetalemwa, abasookawo baali bikyupuli oligino yekka. Ayogedde bingi nti gwe mulembo gwo gw'abavubuka buli kimu kijja soboka. Bamubuuzizza nti webitabaawo kyekiddirira, ye ng'agamba ye wanjawulo. Yewe njogerera demonstration nye ekintu kyasazeewo okukola kino kibanga wonaakwana omukazi kanjogere kuona agwa mu kiti kyange ali mu department yaffe y'emitwe eminene association Sauda Madada. Tinokera ku machana okwana Sauda Madada mukazi w'amaanyi alina amabeere manene omutwe munene omulabanga buli kimu munene n'ogamba nti mukwanidde ebbanga ddene Sauda Madada aganye. Wallahi nga Sauda Madada aganye nenga uliro oyagala nenga akulimbalimba n'akusubiza n'olunaku n'opangisa ne roji n'ogula ebikola kondomu zonna oziguze omanyi kigenda kuggwa. Sauda Madada n'agaana n'ogamba ku luno bw'agaana nkwata mukwate. Bw'ogamba nti n'ogenda mukwata manya nti waliwo okugaana okulemererwa ggwe oba okumuwangula. Naye nga bw'omulemererwa okumukwata n'omuwangula omukwata oyo Sauda Madada ow'amaanyi Museveni olemereddwa demonstration olemererwa okumukwata manya nti nagenda kukyawa oba oli tayinza nakudda mukwata simu yo. Kati Bobi Wine oba principal waffe ebbanga lyonna azze asuubiza abantu n'abagamba mu binkwase funa endangamuntu ne tumugamba endangamuntu z'ogamba ofuna ng'oliwe yazireeta ogenda otya muwangula nga te yazireeta nti mugufuna endangamuntu byonna binkwase genda olonde kuuma akalulu malo kasula kakuume bindekere ndese yuvoti kyegenda okukola nti yuvoti twategera notegeera yashokera ku radio emu yali CBS nti tukimanyi bulungi nti yuvoti n'agamba nti no bagenda kujja ku internet nti ebyo ne yegenda bisolovinga yuvoti. Ate kati saa zino gye beekwasa kiko kimenizi nti asuubiza abantu ebintu bingi ebintu bingi babimukwase babimulekere agenda banunula batwala mu nsi ensuubize bambazengule esawa yakakati agamba nti abizizza gye bali. Mukulu Kyagulanyi abizzaayo lyerinnya ettuufu. Kati ekyo kitegeeza nti nno akunamye abantu bye yabasuubiza tannabatuukirizako n'ekimu. Ate kati agamba kubanga yayimiridde ati nga mwesimbu nga muwombeefu n'agamba bannange mbawaabirira omusango ate aguzzaayo mu bantu. Ekkooti y'abantu mbwetuule eyo downfall. Ekkooti y'abantu bwetabeere successful nga bwetandise olunaku olwaleero ye downfall. Temugenda kuddamu mulaba ku kadala ka byabufuzi. Oyo aba agenze atulabyeko oluyimba waba lwa Paulo Kafero nti munnaffe otulabyeko nnyo mu byobufuzi oyo tumukubidde ebbaayi. Kasita kigaana ate nga kyekisembayo kwe kukwata Sauda Madada n'akulema. Tayinza kuddamu kukwata simu yo kubanga omwegezezaamu oganya okugumiikiriza. So yandigumiikiriza n'amanya nti nno waayi nabikandinze kaba member parliament banvaamu kangumiikirize nsetinga ekintu kyange naye bw'ogamba kati osetinze okuluno okyabya ne kigaana. Yeyo downfall makubuula yo Sauda Madada tayinza kuddamu kukwata na simu yo olwo oba biganye biba biwedde. Jukira ebintu byawakanya bya mukulu byabakama ekyamani w'ebyokulonda akkiririzibwamu era yalondebwa ali mu mateeka. Owulirizaawo nnyo byabakama yali mu mateeka ye mutuufu ekyamani w'ebyokulonda mu Uganda oba oyagala oba toyagala. Bw'wandirabye nti no byabakama mufu tajja kusala bituufu tewandyesimbiyewo oba wandigambye amala kyuka ne kasa wakkiriza n'agera n'akuligestalinga n'oyingira kapapula kali era n'ogamba n'olangirira nti nno tutandise olugendo lwaffe kasita ngenze ku ballot paper eyabyabakama gwonafuye essaawa zino gwogamba nti no mufu
ekitegeeza nti wakkiriza bwakimanya nti byabakama Museveni yalonda chairman w'ebyokulonda ekitegeeza nti nno olina okukkiriza byonna byabakoze eki byabalangirira n'essaawa zino obigaana naye ate banno babikkiririzaamu byabakama ye yalangirira Museveni byabakama ye yalangirira Segirinya byabakama ye yalangirira Nambooze ye yalangirira Ssemujju Nganda ye yalangirira Lukwago ekinjogeza aba opposition otegeere nti no tiyalangirira ba NRM bokka yalangirira buli muntu mu kiti kye mu bibiina ebyenjawulo mu kalazi ez'enjawulo nga byamakama yabalangirira era ne bakkiriza nti ddala byalangiridde bituufu okuleka ate gwe guwaganye ekyo kitegeeza nti nno banno Basegirinya balinda kulayira basanyufu nnyo kubanga bakkiriza mu kyabyabakama bandigambye nti naffe byabakama talina tulangirira mufu ni byabakama oba yalangirira Segirinya ne Nambooze nga yalangirira ne Museveni n'agamba nti gwe towangudde oba olina omukkiriza mu kitegeeza nti wa mateeka yekyamani w'ebyokulonda ow'omu mateeka ali mu mateeka era akkirizibwa mu Uganda ekitegeeza tolina kumuwakanya n'omulundi n'ogumu ebyo oli ku bibyo Segirinya essaka kati n'emmoloka asobola okutumya n'awagenda mu bondi ennakawa basobola omuwa emmoloka empya ya miliyoni 2 kubanga Shiwaddiiru agenda kufuna musaala ono Kazibu Bashir yabona okufuna emitwalo 7 egy'oku leediyo gyeyali akola ku leediyo Sime X Bukedde alowoleza mu bintu birooto batandika dda n'okwekwata amataka ge bagenda okugula batandika dda n'okulambula amayumba ge bagenda okugula kubanga bagenda mu ssente kati gwogamba nti ne yabalangirira mu kyamu si amazima na bwenkanya ate nga bo bagamba bo balinda na kulayira era beesunga nnyo wano mu maaso balaga nti nno byoyogera bituufu nnyo naye we baddeeyo ewaabwe bagamba laba akasajja kano biki byekagala otuzzaamu bo balinda kulayira kulya ssente zaabwe ate bw'obaze mu kyova olaba tebakyalabika n'essimu tebakyakwata mwatandise dde okomplayininga nsonga ki nti gweoyagala kubazza mu nnaku gye baavaamu jjukira bo they have already secured their future yes kubanga omuntu agenda kufuna miliyoni ezisukka mu biliyoni 2 sente ezisukka mu biliyoni 2 mu myaka 5 gwe omuzze mu mazzi ge yali asomba Segirinya omuzze mu bya kansala ekyo kikyusiza obulamu bwe kati gwe oli mu bibyo gwe wanoonya posita enfu naye wandizeeyo mu paliamenti n'olya ssente kubanga oba olina okukimanya ti Museveni tasoboka Museveni ye tasoboka ate Museveni akangavvula ebyo obuzannyo bwonna bw'olimu yabusinga kitegedde Museveni yasinga obuzannyo bwonna okumanya yasinga obuzannyo buno kibanga omusajja okugenda n'ayagala mukazi wo omusajja n'agenda ku mukaneiba mu kinaabiro n'amwagalira mu kinaabiro n'amutuusa ku nti kati kubamu akafaananyi ng'ali ku mukazi we ku buliri nga tebyabagoba okategedde ako omusajja n'alivula mu kaneiba n'amwagalira mu kinaabiro n'amutuusa ku nti njagala okubamu akafaananyi mukazi we ate kiba kitya kitegeeza mukazi we awunga n'agwa n'eri nga takyategeera oyo aba musajja mumekete kati Museveni waba asobola kugenda n'akontrolinga amagye obutabanga okw'e Somalia n'abukontrolinga e Sudan n'agenda e Burundi n'agamba nti pulezidenti bagala kujjako ddako Eastern Central nga yafugawo n'agenda e Congo n'agamba olwo gwe twagalako yabaddako karate ewuwe mu makaage kyekyo kyenkugambye karate mu makaage oyo aba muzibu nnyo ogenda kuttisa baana b'abantu emisawo yakuttisa baana b'abantu abantu bakyali mu makomera bainubyanire bakyali mu makomera ate kano kazannyo njagala bannayuganda bakimanye nti kano kazannyo ka Bobi Wine awunzika so nakuwa ekizampe ey'omufere nti omufere wakubba ssente n'akufera agenda n'akwongerayo okuwanvuya bw'olaba nti nno buli kyakuwanvuya oleeta buleesi ssente ng'ayiye ekirala ng'akuwanvuya paka wootuuka okumudduka gwe wekka nodduka ssente zo n'atuuka okukubira essimu ng'omufere yakubira omugagga essimu gwafera omuyongwe nga tokyakwata ssente ng'akuwanvuya lwa ssente awo aba akuwunzika kati saaya kakati Bobi Wine ali mu kuwunzika prinsipa ali mu kuwunzika
ali mu kukunzika kukola accountability etwoleyo kubanga alina accountability gy'alina okukola eya ssente yazigyeyo aziina ez'okugamba nti nibane tugenda tegeka ebyokwekkalakaasa ekibadde kiremesa bannayuganda okwekalakaasa kwe kuba nti tebalina ssente tebalina busobozi babonaabona bikoze bitya twetaaga tubafandingemu kasente asobole okubeera ku street ennaku eziwera 5 oba 6 oba 10 ekitegeeza nti nno mu Uganda yonna olina okwekalakaasa okubeera successful mu Uganda yonna mu towns zonna za Uganda olina okubanga ofunyeeyo abantu abagenda okukola ekyo ng'obasupportinze n'obawa ssente n'obasponsoring n'azireeta kati ekwe kuba kye bayita okuwunzika so ali mu kubawunzika mwennyini mulemererwe okujja ku situ kubanga era mwalemereddwa temusobola gwe wakugamba nti nno bannange omusango nguzizza mu mmwe abantu gwe n'olemererwa okujja ku street yajja kugamba nti nno akoze omulimu gwe ye akoze buli kimu ekyetaagisa gw'olemereddwa kitegeeza abaakuwunzise kano kazannyo politics kazannyo talina kiddako jjukira ye afuna ssente ne mu gavumenti mulimu abafuna ssente okwekalakasa buli okubeerawo poliisi efuna ssente empitirivu kubanga erina budget yaayo gyeteekawo nti bannange buli we deployinga abaserikale ku street neziba nnaku 2 ssente empitirivu gavumenti zizayifulumya ne Bobi Wine afuna ssente accountability gye naggambye naye afuna kuva mu bafunders kitegeeza yakiryamu kati gwewa wakati gwagenda ku street gwakifiiramu toyina kyofuna jjukira ne struggle toyina kyofunyeemu bamemba ba parliament balonda bali mu byabwe baakuvaako dda tebakyakwata simu kibanga omusajja okwana omukazi n'oyanguwa nokkiriza omukazi ne mugenda mu loogi omukazi yatandika ate okwegulya omusajja kati be bamemba ba parliament mwaba wakalulu ng'essimu kweziri kwe mubakubira kati saakati oba omwagala bafuna dda ne ba PA personal assistants be bakwata amasimu gaabwe tebakyalina budde bwammwe ekyo kikuwa ekyokuyiga nti ssaawa zino oli mu kulwanirira principle agende mu bufuzi yafunemu kino ekintu principle si alina okuleadinga struggle bw'aba ali serious principle bw'aba ali serious nga byakola ddala biririyo si alina okuleadinga struggle eno kubanga alina abantu abali mu makomera yandibadde adda mu kateni ali waka ali mu Uganda ekyo kikisinga okusanyusa Museveni nti principle ali mu Uganda amulabako nti amulabako kiringa omusajja omulogo n'abanga mukola mwenna wamu togenda kufuna mirembe ng'omuntu akuloga nga mukola kubanga bikanaku akulaba nti oli bubi osaba 10 osaba 5 naye bw'ovaawo yeebuuza pakati yatereera oba kati ali atya kubanga tamanyi bw'oli naye gwe bw'obeerawo awo omulogo tatawana nakuddayo ku musawo kwongeramu kuseesaamu agamba eddagala lyakola kati ye Museveni kubanga alaba ku Bobi Wine nti wuuyo kitegeeza tayisobola kukola kyabulabe ne Bobi Wine byakola bino na principle byakola bino nambu nno aliidinga strike byonna byabwerera abalimba tasobola kuliidinga strike ng'akyali mu Uganda buli wogamba abantu nti nno mwekuŋŋaanye mugende mwekalakaase oba olinga alangiridde obuyekera kubanga oyakwenya ne constitution kyeyasalawo biri bya mateeka ekyo si kya mateeka kubanga kigendera kyo kyokwekalakaasa kyakuvuunika gavumenti gwoddeko ate ng'olangirira olyawo mu Uganda walulabye ey'omuyekera agamba ngenda kuyekera Uganda nga Museveni bwe yagamba ngenda kuyekera mu Uganda n'asigala mu Uganda asuka ssaba nsalo n'agenda e Rwanda n'alangirira eyo nti nzijja nga tolinawo omujja naye famire yo weeri mukazi wo waali gwe wooli bakulaba nako amanyi n'okujja n'akulingizaako nti waali gwolowooze nti noosobola okugamba nti ekintu kiyinza okuyitamu nga ne bannumbyannuli bali mu kkomera kyeyo omusonga lwaki ne poliisi yagaana okubatta nga muyina ekiddako kye balinda kubakwasizaako kati obanga awaddeyo abaana b'abantu abali mu makomera nti beeyongerere ddala babamyomyolire ddala era si basanyufu abali mu makomera okuwulira nti no oteeseteese kwekalakaasa kujjako gavumenti ng'ate bo bakyabakutte wandisoose kiri nosooka n'obafuna nolyoka ogamba nti olangiri naawe neweekweka nga kyewakola mu ntandikwa nti wafulumya abaana nofulumya omukyala nga gwasigadde okufulumya olangirire awo gavumenti yandigambe walangirira ne bagaana okwekalakaasa kitegeeza waliwo ekiddako ekirala alina gavumenti zeyeesiga eziyinza omuyambako nannumba naye ng'oli mu Uganda nga bamanyira okusindika kaddoone ne kakulaba ng'ogenda kunaaba ng'ogambe nti ate oyinza okulangirira otalo ku gavumenti ekyo kitegeeza mwena mugenda zikkirira
era ekyo kimanyi tekisoboka kwensinzire okugamba nti oli mukazannyo okukuwunzika so tosobola kugamba nti olangiridde olutalo olw'obuyeekera ku gavumenti n'osigala munda mu gavumenti ate akakazannyo gavumenti kesinga okutegeera kubanga n'oluwedde baalangirira Besigye ng'alangirira nti nno agenda kwekalakaasa nga mukazi we taliiwo ng'aba omwana we gwalina omutali mu Uganda ate Besigye ne yeenyigira mu kwekalakaasa okwo n'atoloka agwe wa Kiseka naye gwe oli wakaawo ovudde egenda mu paliamenti nti olangirira abaana beekalakaasa tosobola olina okuba nga weenyigiddemu naawe ensonga kati entalo ziri ku Facebook baweddemu amaanyi nti mutegeke ebyokunya onatula kati bwati tulaba amatuugo mutwe munene guti ali mu head office ali mu department yange ey'emitwe eminene ali mu department ya head office mutegeke ebyokunya emmere yetaliiwo nakugamba oyo alina ebigendererwa bye tasobola kudda mu Uganda okusinziira ku nfuma gy'avumye mu gavumenti alina kufiira okulaba nga agisiige vvu eveeko asobole okudda kati mwe mumulwanirira mwe bajizaasi be naye ng'obeera ota jizaasi w'omulala nakugamba mu vidiyo yange emu nti nno teri muntu akkirizibwa kufiiririra mulala Yesu yekka yalina obuyinza obufiiririra omuntu ate naye singa bamugamba nti Yesu ogenda kufa naye tojja zuukira naye tiyandikkiriza kufa kati gwogamba nti ojja kuwekalakaasa oba oyina gw'oyamba agenda abeere successful mu ntebe principle ate gw'ojja sigalayo eno mu bintu bakusibye ate Bobi Wine ali safe 100% safe members of parliament they are more than safe olw'ensonga bamanyikiddwa teri ayinza bakoonako era okwekalakaasa okutandika ebiseera ebisinga gavumenti ebasibira mu mayumba gaabwe tebafuluma naye bageza ne batoloka ne bafuluma nti batandise baliidinza okwekalakaasa babakwata bukwasi ne babazza mu maka gaabwe oba bateeka mu kkomera ennaku 3-2 nga puresi esuse ne babata ne baddayo naye gwe tebakutta kubanga teri akumanyi teri agamba nti firi Kyagulanyi manyanga firi Kamaadi nti oba firi Kasozi nno bali abamanyikiddwa be balwanirira baveeyo gwe n'osigala mu kkomero principle is more than safe members of parliament they are more than safe but councillors they are more than safe gwe kalakasa gwe owa wansi you are not safe at all kyokulabirako we baali ekalangala principle nga agenza okuba campaign babakwata bonna ne babakwata principle bamuwa ennyonyi n'emugjayo paka mu makaage principle bamuwa ennyonyi n'emutwala paka mu makaage abalala babatwala mu kkomera ne kakati bakyaliyo which means is safe ate nga yaliida kati liida gwe bandisoose n'okuggalira liida niye liida teye bamutwala waka ekitegeeza nti ali safe abalala bakyaliyo kati gwe kikuwa ekyokuyigayiga tegeera awo tegeerera waawo era n'agamba nange muntwalireko nti gwogenda waka nange munsibe ayagala bamusibe bagambe nti bamusibe nti gwegenda ewo era ne bagezaako okuteekawo propaganda Bobi Wine akwatiddwa ennyonyi paka Kololo paka Magere owe naye nga yeyagala bamusibe awo aba atunda jjukira buli bamukwata atunda bamutwala direct paka mu makaage mutwe eminene wa department yange munda paka kati bakyaliyo bavundirayo famire zaabwe zikaaba tebalina kyakulya omusajja ali mugula mmotoka ali muzikukola zipati kikuwa ekyokulabirako okay yes katulabi wano netugenda mu maaso